Tukwaniriza nate leero tugenda kubeera nga tukola empapula za sumbusa oba spring rolls. Zino osobolera ddala okubeera nga ozifreezinga mu freezer bags n'obeera nga ozitereka okumala ebbanga eriwerera ddala naddala mu kisiibaawo. Teweetaaga kubeera nga buli kaseera olina kukola sumbusa oba spring rolls okubeera nga muzisiibulukirako oba okuba nga muzirya ku ddaako. Beera nga ofuna ebikopo 2 eby'eŋŋano obigattemu mu bawel, oluvannyuma muno beera nga ogattamuko ku butto, then beera nga ogattamu n'omunnyo obeere nga omixinga buli kimu kyonna omakinge sure nti nno kyetabudde bulungi. Tugenda kubeera nga tumulungula oba okubeera nga omixinga nga rubbinga between your hands okumakinga sure nti oyo butto n'omunnyo ogwo byonna biyingidde bulungi nnyo muli mu ŋŋano eno before abantu bakubeera nga ogigattamu amazzi. Bw'otyo nga bw'olaba nkola awo mu vidiyo. Nkusaba obeere nga osubscribinga okunyambako okubanga channel ekula, likinga, sharinga and leave a comment below. So oluvannyuma lw'eddakiika 5 nga oli mu kubeera nga omixinga mbeera nga kati otandika okugattamu amazzi agali at lukewarm. Bw'otyo nga bw'olaba obeere nga ogenda mu maaso omixinge paka ng'olaba nti kati eŋŋano egenze ekwata bulungi, so osobola okubeera nga ogikolera ku surface. Genda maaso obeere nga okanda paka ng'ofunye eddo eri soft bulungi nnyo. Singa weesanga nga ddo ekyali sticky mu ngalo zo osobola okugenda maaso nga ogattakoko eŋŋano katonotono, oba singa ogiraba nga eri hard nga teyeekwata osobola okugenda maaso okubanga oyongeramuko otuzzi tutonotono paka ng'ofunye eddo eri soft bulungi nnyo. Oluvannyuma beera nga ogigatta mu bawel ogibikkeko ogireke ewummule okumala eddakiika 10 ku ddakiika 15. Kino kisobozesa okubeera nga ebintu byonna by'oba otaddemu byemixinze, era wano oba ng'obadde oyagala spices ez'enjawulo osobola okubeera nga mu mpapula ze za sumbusa ogasseemu spices nga black pepper, paprika n'ebintu ebirala. So oluvannyuma lw'eddakiika 15 osobola okulaba nti kati ddo egonda n'okusinga luli we yabadde mu ntandikwa, so beera ng'ogikandamuko okumala eddakiika 5. Oluvannyuma beera ng'ogirollinga mu ngeri ya log obeere nga otandika okubeera ng'osalamu pieces ez'enjawulo ezenkanankana, then oluvannyuma tugenda kubeera nga tuzirollinga mu bowl. Oluvannyuma tujja kubeera nga ate tutandika okuba nga tukola empapula za sumbusa. Naggulawo already YouTube channel endala nga nayo ngenda kubeera nga giteekako videos naye nga zino zigenda kubeera nga ziri mu luzungu. So woba nga oli muntu ajja kwetaaga videos ezo osobola okubeera nga ogenda mu description box channel ngenda kubeera nga ngitaddeyo link obeere nga ofollowinga, osharinge, olikinge, then making sure nti no ddo gy'otali mu kubeera nga orollinga mu kaseera ako obeera ogikipinze somewhere nga ogibiseeko bulungi ereme kubeera nga drying out esigale ng'eri soft. Then genda maaso kweno obeere nga orollinga nga bw'okozesa ku ŋŋano nga rollinga nga agenda okukola chapati. Tukozesa ku butto omutonotono ne ku ŋŋano, bino biyambe okubeera ng'empapula zino tezeegatta. Jjukira tubeera tuzipayiringa oba tuzigatta, so okuteekako butto ono oba n'eŋŋano eno kiyamba okubeera nga tezeegatta nti otuuka okubeera nga olupapula oluggyako ne lusobola okubeera nga luvaako. Bw'oba tokozesezza butto na ŋŋano osobola okukozesa just butto yekka, naye asobola okubeera nga akolera ddala bulungi, kuba n'ekirala nti butto aziyambako okubeera nga zistretchinga nti buli w'oba nga orollinga n'ebeera nga yeeyongera maaso n'ebeera nga olupapula lugaziwira ddala bulungi. So kino kikole ogende maaso paka nga opayirinze bulungi nnyo nga bw'otyo bw'olaba. Bonna w'oba olaba ng'omaliriza okusinzira nali nkoze 6 so ŋŋenda maaso wano okubeera nga nzistretchinga nga ŋŋenda nzigaziya mpola mpola n'engalo nga sinaba kubeera nga ntandika kuba nga nzirollinga. Mu kino nkikola nga bwe kinyambako okubeera nga era making sure nti n'olupapula lusigadde luli at the same level bwe nkyusa side endala bw'otyo nga bw'olaba. Then kati osobola okugenda maaso okutandika okubeera nga orollinga nga bw'okyusa side ne side okumakinga sure nti nno zonna zenkanyenkanye bulungi nnyo. At this rate omakinga sure nti ne pan kw'ogenda okubeera nga oziteeka nayo already ogitaddeko wali ku sigiriyo oba ku gas eri mu kubeera nga preheatinga. Omakinga sure nti orollinga okusinzira ku size ya pan, naye singa weesanga nga orollinze nga ddooyo oba olupapula lugenda kuba lunene nnyo okusuka pan, osobola okulusalamu bulungi nnyo nga bw'otyo bw'ondabye. Osobola okulusalamu mu half oba osobola okubusalamu emirundi 2 ng'era obwa sumbusa bwe bubeera. So awo bw'otyo nga bw'olaba otandika okubeera ng'oziteekako ku muliro oguli medium.
then nga bw'okyusa side ne side era osobola okubeera ng'olaba nti we luba luli ready okubeera nga luvaako oba osobola n'okulaba wa woolina okubeera nga oluggyirako so olukwata n'obwegendereza because at this rate luba lwokya n'ogenda ng'oluggyako mpola mpola n'ozikipinga side ng'era ozibisseeko bulungi zireme kubeera nga ziyitamu empewo buli we ziyitamu empewo zikaluba so n'obeera nga tojja kusobola kuba ng'okola sumbuusa lwa nsonga wobanga agezaako okufoldinga eba egenda kumenyekamu bumenyesi because luba lukalubye so genda mu maaso kino okikole oba osobola okuba ng'osazeemu buno obwa sumbuusa bw'otyo nga bw'olaba awo n'ekyo nakyo kisobola okubeera nga kikwanguyira n'obeera ng'ekyo ky'okola era n'ogenda maaso okubeera ng'empapula zino ozikipinga nga ziri warm bulungi nnyo then wano ngenda maaso n'embeera nga nkola eza spring rolls bw'otyo nga bw'olaba zino nazo nasalawo n'embeera nga nzisalirako awo such that nziteekawo wali eri nga nzijjako lumu ku lumu. Kusaba osubscribinga tanaba kuba ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. Don't forget to turn on the notification to be notified when I post a new video. So oluvannyuma osobola okulaba nti buno obwamusiba ttaayi bwo already buba buli ready. Obwo twabusazeeko ku ziri spring rolls ze twakoze wali we twabadde tuzisaliddeko so oluvannyuma nabwo nabutaddeko wali ku pan n'embeera nga mbwawudde. Empapula za spring rolls osobola okuziraba nazo ziri ready ate ziri soft bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba osobola okubeera ng'ogifoldinga mu ngeri yonna gy'oba ogyetaaze then ze zino eza sumbuusa then wano tutandika okubeera nga tuzitriminga osobola okubeera nga zonna ozigatta omulundi gumu n'obeera ng'otriminga zonna all at once naddala singa obeera nga muntu oli mu kubeera ng'okola sumbuusa ziwerera ddala then w'omaliza okubeera ng'ogitriminga awo osobola okubeera ng'ogattamu feeling yonna gy'oba ogenda okubeera nga okozesa then awo n'obeera nga osiba sumbuusa yo bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba mu video omakinga sure nti ezo ensonda zonna ozizibye bulungi nnyo okubeera nga sumbuusa teyitamu butto so bw'otyo nga bw'olaba ngenda maaso okubeera nga ntrimingako kuno ku sides but obyemba ntriminzeko sibisuula because tubikolamu musiba ttaayi so osobola okulaba empapula ziri soft bulungi nnyo ziri light nga ziri ready wano osobola okubeera nga kati ozireka ne zikulinga bulungi nnyo n'obeera ng'ozistowaringa mu airtight container oba mu freezer bag okubeera nga osobola okubeera ng'ozikozesa buli w'obeera nga ozeetaaze zino osobola ddala okuziteeka mu supermarket because of late nzirabye nnyo mu supermarket so omuntu osobola okugikolera ddala n'oziteeka mu supermarket n'ebeera nga business oba okubeera ng'ozikola this Ramandan n'obeera ng'ozifreezinga zisobolera ddala okutwalira omwezi mulamba ogw'ekisiibo okusinziira ku famire yo oba muli bantu bameka b'ozikoledde so wano nga ndi mu kubeera nga nsalamu eza spring rolls bw'otyo nga bw'olaba awo b'otaddemu feeling n'obeera nga okasibye bulungi nnyo tukozesa ku paste eya flour n'amazzi okubeera nga okwasa empapula ezo bulungi nnyo nga bwe ngenda okubeera nga mbalaga mu video yaffe eddako tugenda kubeera nga mbalaga batya osobola okubeera nga okola sumbuusas ez'enjawulo n'ozibekinga oba n'okola eziri fried so wano nga nfunye ka freezer bag bulungi nnyo ndi mu kubeera nga ngattamu empapula zino ngenda kubeera nga nzitereka okusinziira ku bwetaavu nja kubeera nga nzikozesa buli we nnaaba nga njagadde okubeera nga nkola sumbuusa so bw'otyo nga bw'olaba nkusaba obeere ng'osubscribinga likinga sharinga and leave a comment below saa mubeere nga mugenda mu subscribinge ku channel yange endala ngenda kubeera nga ngibalekerawo mu description box mubeere nga mu subscribinga mubeere nga mugenda mulaba videos engenda okuteekayo of course videos ezimu nnyinza okuziteekangayo eri eno ne sitaziteekayo okusinziira so ze zino freezer bags ze nakozeseza osobola okubeera nga ozinonyako mu supermarkets ez'enjawulo ate nga osobola okubeera ng'oddamu n'ogikozesa oluvannyuma so osobola okubeera ng'osiba musiba ttaayi bw'otyo nga bw'olaba n'obeera ng'omusiika ono abaana bamwagala nnyo until next time thanks for watching tugenda kubeera nga tucomparinga baked and fried sambusas so please watch out for the video.